Kigozi essaawa yonna. Kano kaawukanako ku bwa bulijjo era nga kagenda eri abo abawala oba abakyala abaagala okufumbirwa mu mwaka guno 2024. Amateeka gali ana agafuga abo abanyweredde mu bufumbo bwa 2024. Kati ng'onaabuyingira kino njagala okimanye. Etteeka erisookwa oba erisooka, abasajja tetulimbwa. Gwe bwewezuula nga ekimu ku bye wayonka kwe kulimba, ogira osigala ewamu. Babiwulira. Etteeka namba 2, munnaaye, Wangi. ffe tebatukozesa. Bwe tuba tulina kye twagala, tuba tukyagala, so si kumanya nti nina kyenjagala osooke onkozese, oneetolooze, nkole kino, nkole kino, olyoke okimpe. Mba njagala, mba njagala. Etteeka eryokusatu, ffe tebatunyiigira. Layira. Oba nkunyiizizza ntya, Ni oba naawe. onyiize kwenkanawa, Bye, tolina dawe. kukindaga. Mpulira. Oba okizuulira nti onyiize, Mwana ebyo gwe. bizibu birala. Etteeka erisembayo, Minsibinze. naye nga lino kkulu, N'agamba atya? bwe mba nga ndaba sirina kintu yanyiza, Kogwe. sirina bbugumu, oba nanaabye ejjo ssaawa mmeka, nga leero nsazeewo sigenda kunaaba, tolina lukusa lungoba mu buliri. Babiwulira. Bw'oba owulira nga ku mateeka ago Otyo. tolina ly'osobola kukwasaganyako era nga gonna gonna tosobola gagoberera, oli waddembe okusigala ewammwe. Ani atawulira? Ogira olya kawunga ako kiro 100 Si wabi. taatawo ke yagula n'ateeka mu nsonda. Mpulira. Eno tojja kusobolayo. Guno omwaka nga muzibu. Bwe yasama. Sikirabangako ku myaka gyenkulidde.